Mu lusirika lw'olukiiko olufuzi olw'ekibiina kya NRM olwatuula ekyobe mu disitulikiti y'e Noya, abakiise baasemba ssentebe w'ekibiina kino Yoweri Museveni okwesimbawo nga tavuganyiziddwa ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu kibiina kino. Mu birala bye baasalawo y'enkola ey'okulonda ey'okusimba mugongo mu kamyufu k'ekibiina. Kati Pulezidenti Museveni ayise ababaka b'akabondo k'ekibiina kye ki NRM okwongera okuteesa ku nsonga ez'enjawulo. Okusinziira ku mwogezi w'akabondo k'ababaka ba NRM Margaret Muhanga, olusirika luno lwakutandika lw'okuna ng'essira lisiddwa ku byanfuna. Ttiimu yaffe ejja kuba okwongeza amakolero muno mu Uganda, okufuna emirimu, okufunira abavubuka emirimu, n'okulaba nti buli omu yenna ali mu nkulakulana ya Uganda. Tutegeezeddwa nti ensonga ya Museveni okwesimbawo nga tavuganyiziddwa teri ku lukalala lw'ebigenda okuteesebwako wabula ng'eyinza okujja mu ddiiro. Naye nze kyendaba omuntu bw'aleeta ekintu n'agamba pulezidenti waffe mukyamwagala, abantu ba NRM ne bwabaki endosinga baba tebakoze musango. SEC, the topmost organ of NRM, has already endorsed the president. Yamuteekako gundi baagala president ajje. Abachairpersons ba NRM ba districts 134 nabo bakiikiriza 2016 edda nnyo 2016. Bo ababaka ba NRM abatwalibwa okubeera bakyewaggula okuli Theodore Kikubo, Gafambwe Tekamwa, Barnabas Tinkasimire, Monica Amoding, John Baptist Nambeshe ne Patrick Oshabe balabuddwa obutalinnyayo kigere. Balaba ku buli kintu kya opposition kyeyita babeerawo. Ati abo bakyali mu pata yaffe. Buli kintu kyonna ekyo-opposition kyeyita mbu kati tulina olukungaana tugenda kulwana nabo bagenda kulwana. Tulina kati olukungaana tugenda kuvuma president nga nabo batuuka. Kati abo nabo bokyabayita bw'oba ali mwana wo ekewuwo. Omwana wo ne yeefuula kintu kirala n'omuyita n'oyita baganda be ne boogera naye n'alemera ddala okuwulira mbuno ebiragiro by'amaka bino biri bwe biti. Kati oyo naye abeera akyali mwana wo oba omuvaako. Tugambe nti twasiuka empisa. Lwaki mu constitution yaffe ssemateeka lwaki president asazeeyo kumenya ate ssemateeka w'epate? Olw'okuba ssemateeka w'epate alina komiti namba akatongole akasoma empisa aka komiti budget disciplinary committee ekulira vice chairman mwami Aluhaji Kigongo. Epate yandituyise mu komiti ne batusalira omusango. Kubanga toyinza kuntunulira n'ogamba nga mu kibiina nvuddemu. Sinabakuwandiikira ate tonaba n'okungoba successful. Wabula bwe twogeddeko n'abamu ku babaka bano batutegeezezza nga bagenda okutulonako olw'enkya ne bannaabwe basalewo babagenda mu lusirika luno ku kifuba oba okulwesonyiwa. Obwe tunaaba nga tusazeemu tugenda kufafatikana nabo tuyingire kifuba mu lukiiko. Oba tunasalamu ngo tujja kugenda tujja kubulira bannayuganda kiki ku lwaki tusazeemu ngu oba tebatwagala ngu tugendeyo katubaleke. Nze ensalawo eyange ebadde ndi ngende faagana nabo ku kwotagadi ekyangwazi yennyini. Olw'okuba endagala bandagende nakoma ddi kubeera memba. Okubeera ndi nze naleeta ekirowoozo ky'abantu bange ab'emanjiya tuleme kujja ekkomo ku myaka awo naasa musango ki. Amyuka ssentebe w'akabondo ka NRM Solomon Sirwanyi era asambaza ebyogerwa nti baakukubaganya ebirowoozo ku kisinde kya People Power ekikulemberwa omubaka wa Kyadondo East Robert Kyagulanyi. The people power you are talking about, I don't know if I don't know it, Solomon, then it does not exist, because I know people power is the power of the people to vote. So there is no political party registered as people power. I don't know, maybe it is just something talked about in the corridors of the Kubo and where it is not something that is a serious issue. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.